Lwaki Kibalama bamubuzizaawo? Ekyo kubanga naddira gundi ekibiina nenkikwasa Kyagulanyi ku lwange nga nze nga tumaze okukiteesaako obulungi okulaba eggwanga engeri gye tulitwala mu maaso. Nze ekibiina nekikwasa Kyagulanyi. Kakati bwe kikwasa Kyagulanyi, bano abali mu gavumenti kyabagwako bugwi. Tebakyetegekera. Tebakyetegekera n'akamu. Kakati olwo ne batandika okunvumbagira. Bw'oddira otya ekibiina n'okiwa omusajja oli? Lwaki tewatugamba? Kati ate nze mbagambe n'abasangawa? Nzirukanya ekibiina kino, nze nkikulira, nkola byange, nkola biri private, sikolera gavumenti. Kakati nandijjeewo okulowooza nti gavumenti naye neetaaga ekibiina ate nga yetufuga? Ate already erina ekibiina. Hey, balina NRM. Nze ekintu kino nkiwa Kyagulanyi mu conditions zetwali tuteesezzaako. So ekyo nekiggwa. Tebyali byangu. Nawulira wasoomoozebwa nnyo mu kuwa Bobi Wine ekibiina. Tebyali byangu. Wamuwa ekibiina kyekyabaawo? Bwe nemuba ekibiina, nze Kampala ne mufuluma. Kubanga baali bamaze okulaga eggwanga nti omwana ono osanga anaabamu n'ebikolwa ebitajja kuba birungi mu maaso eyo, nga bamukutogedde nnyo. Naye nze nga mu myaka gyange nagenda nenkiraba nti wadde omwana ono bamukotogedde, bamukotogedde lwa kintu kimu, kubanga obukulembeze buteekwa okusigala nga bwaba ababulina. Obukulembeze buva butya mu mikono gya gavumenti bugende mu mikono gya Omuganda Kyagulanyi, ate Omuganda gwe bayita omuki? Omuyaaye. Kakati ffe ngaabasajja baganda, abasajja bakulu, tulina endowooza egamba toyinza omwana owange okugjako nga ndabye nemmanya, naye siyinza kugamba omwana oyo nti muyaaye. Kaaba omwana owakankaka ne mugamba omwana oyo muyaaye. Kubanga obuyaaye buli mu emitendera. Naye ddala mu butuufu ogwe bayise omuyaaye ng'olaba si muyaaye. Kubanga obuntu bulamu bwalina, olaba properties zalina, olaba emirimu gye gyakola egyo gyalina, osanga gigimuyisa omuyaaye. Naye nga muyaaye wa kika ki? Twali mu byabufuzi nga tojja kugamba nti ono muyaaye, tetujja kukolagana naye. Si omwana namukwasa ekibiina mu mutima ogwali omulungi ennyo, era nga njagala eggwanga lyange ligende muki? Mu mu maaso. Obutakiivinga nnyo okugenda wala, ndowooza kubanga abasajja bano bo balina ekigendererwa kyabwe kiri munda mu gavumenti. Abamu tubitegedde luvannyuma nnyo, olwo ekyokwagala okuwamba eggwanga n'okulifuula nti lya region emu. Kubanga kati olaba omusajja tufugiddwa emyaka 35. Kaakati abantu bonna, systems zonna buli wamu, ne bwogenda ku polisi kuwaaba, DPC gwoyo nosanga nga si tava mu side emu yaliwa. Abantu bonna bava side emu. Ensi nebeera negenda mu nvuyo ogwo tetegerekeka. Naye nga n'okulonda kulonda nti balonda bambasada, balonda baminisita, balonda baani. Kaakati bintu byonna byagenda muki? Mu mawanga. Anti ekibiina bwe kyali kifunye omuggundu guno ogwajja, abantu bagamba, "Ah, ekibiina kya Muzeeyi Nkonge, paati ya NRM," nga bwe bagamba. Olowooza baali basobye okugamba nti ekibiina kyali kya NRM? Baali basobya. Baali basobya. Kubanga okumanya baali basobya, nze musajja watu kankaka siirabanga tubadde mu gavumenti eno ebbanga ddene, tukoze ebintu bingi nnyo ebiyamba gavumenti eno, naye kirabanga lunaku n'olumu omuntu anziza ebbali naŋŋamba nti, "Kibalama, esibusente obwo tukuwaddeyo akantu, genda oba olongoose akayumbako oba genda ogule ennyumba wali," ng'omuntu ogamba nti kale nkifunyeemu. Naye ssebo, abantu abatasiima, abatasiima, mbadde kusekererwa abasajja abo emirundi mingi ebbanga ddene. Naye abasajja abo ne bw'okola otya tebasiima. Ne bw'osaavinga n'okutuka akalevu. Teri teri teri. Nze nkirabidde jjuuzi wano. Naye omuntu mukolagana okukamala ne mujja ne mutta n'ebyama bya gavumenti. Gavumenti wekitegeeza nti wano waliwo wati, wano twandikoze bwe, wano twandikoze bwe tuti. Naye nga teri kivaayo. Nga tewali bokasaba kujjamu ebibyo. Nga bamaze. Kaakati n'ogyolaba abantu abamu, n'ogyolaba bano bakusaasira. Bano bagundi ba simanyi ba ambassador baani? Ba Buchaman. Buchaman. Bavuga V8. Bavuga V8. Bakola biki? Tebabadde mu byabufuzi. Tebalina gye batwala ggwanga mu maaso. Mpulira. Nze ndowooza nti ebiddako nga tutandika kunoonya bakyagulanyi. Awo wennyini we mbadde njagala okubuuliza. Ekibiina wakiddukanya okusinziira ku bye nnaakawulira kati by'oyogera. Ekibiina tekyagenderera kutabangula ggwanga. Tekyagenderera kutabangula byanfuna. Nedda. Yadde okubaako abantu ab'enjawulo bekirwanyisa. Naye kaakati otuuse n'ogamba nti ebintu byetugobera eggwanga nga tebitambula. Njagala kubuuza, lwaki ekibiina osalawo okikwase Bobi Wine akiddukanye oba akulembere ng'ayita mu mirandira gye wasimba? Lwaki wakikwasa Bobi Wine? Kaakati ssebo, Bobi Wine oyo omulaba. Bobi Wine oyo omulaba. Muvubuka muto. Tabadde mu byabufuzi. Era talinaamu bukyamu bwonna bw'omuggyako emabega eyo nti bwe yali mu byobufuzi gundi yakola bw'ati. Muntu mupya. Ate omuntu ali popular ali mu bya buyimbi, entertainment gundi. Industry eyo. Kaakati n'ojja otunula Bobi Wine n'omwanalezi nga ye yennyini ng'omuntu. Naye n'olaba amakubo agaali gateereddwawo okumuzibikira. Omuntu yandibadde ataddewo akabiina akalala, yeeyite gundi, alyoke agende avuganye. Kati gavumenti n'emukutoggera. Ne bamusiiringa buli kawonvu konna, akanyomero konna, akakya konna, ne bamusiiringa. Talina wakola ki? Walina kuyita ku registeringa ki? Kibiina kya bufuzi. Wadde okugenda okugamba obugambi nti agende mu DP, ekyalingayo kirala nga badde wa DP bamuyita, bagiteekamu ssente, DP esobole okugaana ani? Kyagulanyi. Waliwo no bateekamu ssente. Waliwo okuteekamu ssente. Bamulemese. Bamulemese. So omusajja n'olaba nga bamukalize. Kati ffe naffe n'abyabufuzi abaali mu mugendo oba mu lugendo lw'okutwala eggwanga lino mu maaso. Ne tugamba nedda, kino kiri unfair. Mazima. Si kituufu. Omusajja avuddeyo njagala kwesimbawo. Alangiridde misana ttuku. Miitingi zino si za kyama. Misana ttuku. Lwaki omuntu tebamuleka aligisalinga akantu? Oba kale bamuleka ayite mu process erigisalinga. Oba ku nkomerero balyoke bakole ki? Bamugaane. Naye n'okuprocessinga yokka nti Bobi Wine agenda okukola ekibiina gundi nti nedda. So kyali kikyamu nnyo side ya gavumenti. Ffenna baliwo mu kiseera ekyo twali tukiraba, bwe tuteesa mu bibiina by'obufuzi ffenna ffenna nga tutudde wamu ne tuteesa tukole tutya.